Mama. Akajjukira okudda. Okuva ewa. Je wasuze ate okuva ewa. Gwani yagaye saasuzeewo wano. Kyoga wasuzeemu mu nnyumba omwo. Wasuzeewo. Oba nasuzeewo wasaasuzeewo gwe kikwatirako wa. Kugina emyaka ekyambuuza we nasuze. Wagambye ani ng'ogenda? Kugina emyaka ngamba ani? Bw'ofunira eyo obuzibu tukola tutya? Abwe nfa tonziika. Gwatanjagala tompa mmere tokola ki? Kiroke tonziika. Ozunga buzunzi tolina kyoyagala kukola wadde n'ekimu wano mu maka ga wano. Tolina otambula butambuzi fa. Wano wansanga wano wennyini wano nga ntudde nyambako ku mbabazi okuwaata obumonde n'oyomba. Essaawa yemu essaawa zino ne mukundeekanira. Wali omukwana wali tomuyamba wali omukwana. Kati kyoba okola yesi muntu alina musaita kwani wa yesi mukazi bamuleetera gwe wane kyamanyi kyemwagenza okola kumugobaganya kirombo agenda omulemu kagenda mulemu yajja agenda kuwumula oba yajja kukola omuntu ogabandi musujja mutwe gwe gunuma baga yadda alina agenda ku kitanda nze mwononedde ntya omanyi kati omugezi sigenda kuleekaana naawe kampita omwana wange ajja kugamba bbawe bajja kubuuza ojja kubannyonnyola bulungi nnyo gye wabadde negati mama naawe ate kadeka naate kwona bono ndi kati nze munaye otombalamu magezi ndi musiru mama naate kata wanvuyizaamu bwanvuya bintu kati gwe kitegedde saasuzeewo wasuzeewo kati oli muntu mukulu kugina emyaka naye maama era obuuza we nasuze wasuze n'embabazi nze namulabye nakuwa gye yakutte nakumye kumuwerekera awe nakumya awo miryango awo zewe nakomye nenkoma guli muntu mukulu okimanyi n'engoye ze wagendeddemu si z'okomeddewo olina mbinu okyakala mama naye mulembe naye leka tuli mu weekend Saturday twambala binu ndi mu kinu weekend oyagala kusonyiwe kwata engoye jangu tandika oyoze omala olujja olwere lutukule awo nja kusirisa omumwa gwange togenda kundopa sisobola jangu tandikirawo ate toyongera ndala ate toleeta ndala jeziri eziddugala mu nnyumba zino zo bagambe ezo zokka ze mbadde ngenda okwoza mama nawe mpulira kukoza yoza Ken ayoze ayinawo mulimu kiwano wazeddi nasuzeemu obweddanga waali okuva wadda waali kubuuza mama Ken naawe olimba nga nakunoonyeza ekiro nga sikulaba ne muganda wo nno obwedda akunoonya yakomyewo munnange nze namugulidde n'okumugula ku ssaawa mmeka saawa lwakuba yakomyewo leeti zabadde nga mu musaawa nga 4 kitundu awo naye era ssaawa 4 kitundu mwabadde mwebase wabaddeyo akapiira bagana okuzunga ekiro munnange nze maniyunga esamba nakuzunga bakuba abantu ekiro babakuba ndakakibayako nga batwala ekimpale saati ate bakuba babatwalaki bali babako bintu ozanga bw'oyonyumya bw'oyize n'okukola ku mirimu akolera kyakola mulimu kiwano era nze mbadde nga njikola kale lwakuba nti era okimanyi mama nikani amanyi okwoza amanyi okwoza naye yesiriwaza kati bulijjo lwaki tokola emirimu njikola emirimu njikola ogikolera wa wano wansanga nyambako obuyambi mbabazi just kwalulayo omwoyo wano nonjogera bingi awa musanga yanulangwa yazeggo kenyininyini gwe wetumiikiriza era nokwawuliramu ekigambo out nolowooza ni nyamutwala out bwanyogera bingi naye kisobola kuddamu ate kuddamu ebyo naawe kati mbuno wakayana kubuno obugoye bwokayanira mama leeta sirika engoye zizo nadamuwaayo kati obuno obugoye bwokayanira munafu mwana watu siri munafu naye engoye tayagala talina kyayagala kukola emirimu gyo nja gikola naye engoye mumpadde nnyingi namu ate bw'abantu bakulu naawe ziba teziddugala oyisaamu obuyisa katono bwoza obukunye obuteekewo bukale onomala n'obugolola n'obugolola si kyekyo nejiini za muganda we nno zirabyeye naye maama nazo zireete mazima kati mutandise kumpa mpale zammwe nze nzoze kweri empale eno si mpale eno yange bagambye yange empale ate kati nze manyuma ya maama enjo eno empale yani mama empale yani nze simanyi yange ng'olaba eno entuuka zinange tentuuka
oba ya nasali ne mazima ddala nze mumpe oba ya nasali oba Mbabazi yeyagyerabidde eno empale yiyo eno empale yani empale si yange nasala empale si yiyo ogamba eno empale si yange leka tulaba eno empale si yiyo empale neyakatimba gwana kwadde empale yange ate amuziride mu ngoye bampadde engoye kwanza empale oga nasali weyambula empale wakuza omwana empale yabadde just mu lugoye lwenabaddemujo olaba byatandise agimuwadde empale yange ogijjeewa bagiretedde mu ngoye mutunke babiri ojagazaaki ate njaga nze bampadde engoye kuzooza empale mwegidde mu ngoye kati nze nokwoza empale zo lwaki wetumiikiriza netumiikira nze zino nyeyo eri obaddemu nze nzirese ane nengoye bagambye kitobuuza mamenje empale etuuse etyawa ye gwe ogirabira otya mu ngoye zo ziwayambadde tondeekanira kuba puroguramu yange yekoze empale tebadde ya leero ndaba osibwa neno ng'otaya tolina byakola ate oginyise ze mbadde wazooza wiiki ejja ogyoleza eddala singa ebadde enkalu mbadde njagitwala naye yo oginyise bakuteera naye nze togenda kummanyira nempale sigenda gyoza wekankugambe saagala kummanyira nze wala mulimu ki gwokola kikyotuyamba kikyembayamba gwano tuyamba gyoza ani aginyise nze njambala nze nojooza kutumyeko ogijjeyo gyebadde kwambuza kikyenkola hano gwano wobeera hano gwano okolawo ki mukwano wano ninawo sennene nnyo y'amaanyi tondeekanya tokuzaako mirembe kwate ogambe wano olinawo sennene wano tata enjo ava kubeera ati nze ndikwata taata omu maama omu akamanyiro manyawo okoma owulidde nnyabo manyawo okoma lugoye empale lugoye empale naye kati kano si kamanyiro kennyini nze keri njoze empale aye kikazi gwomumanyira sijja jjooza nze njoze empale ya nasali luto olwaki olw'engoye kiki ekigenda maaso amazima geyinse kataana tukibeeremu maama nga emwolezeko ku ngoye maama enjo gyagidde nagamba munda akyali engoye nnyingi nanyongera engoye mu ngoye zampadde mwe mugiddeyo empale okunoonyereza wonna yini empale ng'empale ya nasali nze njoze empale ya nasali kwe kituuse nze sagala mmanya aba mu bugenderevu oba si bugenderevu siri mwezi wa mpale sijja kujooza ekyo kyangu nnyo itsoke bw'aba agikuwadde mu bugenderevu oba mutali bugenderevu gikwate wuliriza bulungi gikwate ginyike mu mazzi giteeka wali ku waya ajja agyenonera olabe kyetuna gwe tofa gwe kikole teeka muli giteeke wali ku waya kati nawe ompaddeyo njoze empale yo gwe giteeke wali ku waya bwe tokaayana n'abantu ginyika awo giteeke wali ku waya